Civil Chief Mona, General Katumba Amara, Civil Omyukawa Katikiro, Lichiwa Kawase, Civil Leader of Opposition, abakulembeze mwenna ba members of parliament, ba ministers, aba government yekimpatira, ne ba ministers aba government yaddala. Famire y'omugenzi kati katolobama naddala maama Ann, ba artisti bannange mwenna, ba artisti abato, ba artisti abakulu, ba artist abakadde, ba artist abapya, bakungubazi bannaffe mwenna, abantu ba wano enkozi, kitalo nnyo. Kya kitiibwa okwogerako gye muli abantu b'enkozi, nze banzalira wano nkozi mu ddwaliro. Baganda bange, manyi nti n'obudde bugenze nnyo, ate leero siunaku wakwogera. As a matter of fact, saategese bigambo bingi byakwogera olwaleero, naye tuwerekera muganda waffe Katolo Bwama, bwe mpereddwa omukisa n'ekitiibwa okubaako bye njogera. Katolo Bwama nga nze nja kumwogerako mu ngeri ssatu. The man Katolo Bwama, the man Katolo Bwama, the leader or the politician, and Katolo Bwama the artist. Abasinga obungi kuffe tukonekitinga ne Katolo Bwama mu ngeri ezo ssatu. Katolo Bwama ye ng'omuntu obutafaananako ne bannaffe abakyusa ebigambo kubanga tuzika omuntu, nze personally tabadde kyali wange nnyo, naye nga wa muwendo eri families zetubeeramu nze naye, famire y'aba artist ne famire y'abakulembeze. Obubaka bwange obwa Katolo Bwama ng'omuntu nabudelivaringa eri famire ye benakyalayo okubakubagiza, era nja buddamu leero bubaka bwa kusaasira nga buva eri nze n'ab'enju yange wamu n'ekibiina kye nkulembera. Tunyolwa wamu nammwe, tubasaasira, era bwe tuli Baganda tuyimirira wamu mu buseera oba kazigizigi nga buno. Era okufaananako n'abantu abalala bangi baadde bakyogerako, Katolo Bwama ye abadde uniquely controversial, nti nammwe abali wano bangi nnyo kizibu okusanga Katolo Bwama gw'ataavumako. Abamu yabavuma nnyo, abamu mpola mpola, abamu directi, abamu indirectly, naye nga abasinga obungi wezambaali Katolo Bwama yakuvumako, gwe abe mukibi Katolo Bwama yakuvumako, gwe bajjo infact yakubamu ne kumpi gwe bajjo. Katolo Bwama buli omu yamuyisaamu eggaali, olaba ne Katikkiro yamuyisaamu eggaali. Kati oyo Katolo Bwama, era Lord Mayor abadde ayogera wano, ayogedde ku lunaku lwe twamukyalira. Katolo Bwama ne bw'aba aweddeyo ng'era alina okuleetera mukezalawo, naye nga yewaffe ffe ba artist, I would say this is an artist thing you wouldn't understand very easily. Okumuunderstandi nga kibadde kikwetagisa nawe okubeera ng'oli ku frequency eyo nga artist. So tumusibula muganda waffe nga tumuwa ekitiibwa, era muganda wange Katolo Bwama nga bwe nakyogerewo ne kati nkyogera ndizo genze ndi kiriya naawe ttaano nga sinambwa. Era nkakasa bwe tuneegwako mu party 2 tujja kuba nga tuli ize. Katolo Bwama the politician, bannange ebiseera bingi nnyo Bannayuganda naddala Abafirika baatukuuma nga tuli wala okuva ku bintu ebimatalinga, era kyali kyetaagisa obwongo bw'ekika ekya waggulu okulaba ebintu nga Katolo Bwama. Oyinza omulaba nti abadde comedian, oyinza omulaba nti abadde asaagasaaga nnyo, naye Katolo Bwama ya taking a firm step n'ayingira mu bukulembeze. Ayinza okuba tiyabitukolera byonna byonna, y'ensonga lwaki naffe abajja after him naffe twagendayo twongereze ku weyakoma.
na yo muntu ye naye naba taking a step naga manjagala genda wali we bateseza obaga manage kangende mbichankalanye nage kangende ndieko obaka ngende mbichankalanye whichever way ya taking a step na agenda yo olwaba ntunga ndawula wotu manji temumumanyi yali actor ndoza ye artist mu Uganda ya soko kugenda mu parliament katolo mama yali wakubi inze neba nanga balala twali bibala byabwe era nange benagenda mu parliament ngabe nze ngamba gamba nti nali njaganyo create ngaba kyakulanyi banji kati unakulwa leero tulina ba Dr. Hilda Mani tulina ba Geoffrey Lutaya ate n'abalala banji bajja naye katolu bwama tuyinza okuba twali tetukanya mbintu bingi naye simujjukirangako nga katolu bwama mu bukulembeze bwe yawagirako okunyigiriza abantu simujjukirako katolu bwama kukera kumakya n'awagira nakyemalira sijjukirako katolu bwama kuwagira kuwamba bantu baffe kibadde kimukwatako nnyo ng'abaana ba Buganda bawambibwa ne batemulwa ne battibwa nga bawambibwa abo abawamba ensi yaffe nga bayambibwako mwana tubannaffe bataata baffe baganda baffe bamaama baffe bituwa ekitiibwa era nga benze mbagamba baganda bange nti omuntu yenna ayina bw'aba ayagala okubawamba omuzungu bwe yajja wano okuwamba ettaka lyaffe n'otukolonizinga okumala emyaka egyawera ensanvu yakozesa abo bituwa ekitiibwa bwetuuka wano ani gwe bakkiririzaamu bwofuna gwe bakkiririzaamu ye n'omukusa abalala ne bobabonyabonya ekitundu kino kibonaabona kubanga baafuna abatono abo nga ekibakwatako lwe lubuto lwabwe si mutima gwabwe eno y'ensonga lwaki osobola okulaba omuntu gwemuwa ekitiibwa ng'ali mu mmwe bwetuyita ab'ekitiibwa naye ng'amazima amatuufu ekibaluma akimanyi nga gyayise baziisa abantu nga bawambibwa buwambibwa ne battibwa ng'akimanyi nti ne gyaziika oba gyaziikibwa bali mu kusenda bantu baabwe ku ttaka lyabwe naye natakyogerako katolu bwama teyali bwatyo era singa bwe yali bwatyo yandisaze nadda ku sayidi enyigiriza naye abadde ku sayidi y'abanyigirizibwa ebbanga lyonna weewaawo tabadde wa NUP era olumu nga nanga nsomeramu nti ze naleeta akaana ka NUP akamujjayo mu parliament naye ebadde emboozi yaffe yabaluganda katolu bwama has stood firm for the values of leadership we respect you for that my brother mu DP tewaaliyo byakulya by'amaanyi naye ne mao ne bwe yatunda ekibiina katolu bwama teyagenda naye so we need to respect him for that finally katolu bwama the artist awo nze katolu bwama tewa abadde asinga okunkwatirako ennyo kuba otukonekitinga without a doubt oyo musajja honorable nsereko gwajeyo ye master parrot twayimbanga ne master parrot oyo era twatambula okuva e Kamocha ne tugenda ku Bat Valley nga twagala kwewandiisa naffe mu Diamond Production ngolu bakatolu bwama ne Abe Mutiibi bakozeeyo bandi nga tuli bayimbi ne tuuka naye ne bagaana otuwandiika naye waakiri kyali waffe ye Irene Namatovu bamuwandiika era ye naajoininga Diamonds eyo n'olutaya gyamusanga era lutaya nkyakubanja however twamwenyumirizangamu nnyo baatuinspiringa nnyo nnyo in art Abe Mutiibi katolu bwama baagenda ku department ya MDD e Makerere nze olwedde nali Makerere nga nsoma social sciences naye kubanga twali tubeegomba nnyo ate nga ne mukulu wange Edia Wampolosi because of those people that we held so high in regard na crossinga nengenda ku department ya MDD because of them era tebaakomawo ne badevelopinga theatre mu bugubi mbadde wanongera honorable Mpuuga bw'akyogeddeko nenda babasajja ba Museveni bajja bagamba nti eno yembeera ya NRM esobozesa abantu okuziika kwegamba bakirabiddala nti n'okusobola okuziika abantu baffe baba batuyambe ennyo yeyoneba gye batulabirako onaba tubakkiriza okuziika omuntu wamwe njagala okubajjukiza nti katolu bwama mu kutoba kwe katolu bwama yazimba theatre eyasooka kukupa theatre eno wansi
nebaji muamba ku nebaji menya ngabe bakola sembule katolu bwama nage na lazimba theater ndale eno waguru ngakoli Kampala Royal Theater era nayo baji menya omenya lwakola chiru amabanja ngera ebyatuka ku sembule echo techatuka ku basajja bala babamu wa bilioni ne bilioni za sente zo muwo musoro ngera bwe baba de bilioni ne bilioni abataliba na Uganda baroko ne katolu bwama yali teyetaga ya de milioni 5 bawamba theater ye ebirote bibe nane bikomawo ne byaba artist abalala bonna bonna ne bikomawo. That is the government. Eno government mweba artist njagala nnyo onakula lero bine bigambo bya mweba artist buli minabitone ali wano ndwawo okufuna omukisa okwogera nammwe ate abangi bwe njogera nammwe kubanga baki bateeka mu kiri baagala nnyo batwawule temuwuliriza Bobi Wine n'abayimbi abasinga mutyo okunsemberera tebandaba ne Bobi Wine naye njagala onakulwa leero mweba artist bannange nga tusibula katolu bwama muwulira abate munsudia musirikali siri simuwulirize ba artist onakulwa leero nga tusibula katolu bwama nsaba kyetuba tujja wano ekyomuwendo tuyike. Let us learn. Chana kunyonti watu kumye nga watu siri ya katambala maso. Nenja gao kuburi ya bojaka katambala ako maso ujakula bebintu yotulowoza angako. So mweba artists nsaba mumanye. Don't walk in darkness. Learn. Chicha njagala muige. Njagala muige omugaso kwa mwe. Njagala muige amanyi ga mwe. Njagala muige echobugaga katonda chiyabati ika mungalo. Mweba artist temweta gazi hand out. No. Fabamu ba artist wetu abuka ne tumanya nti binobi onabyo na industry eno kuchuka yetaga che baita political will singa abantu abatufuga bali baagala obulamu buchuke tebetaka kona chintu chona betaka kuagala bwagazi obulamu ba art buchuke obulamu government ebafuga bwe bateyagala obulamu bwamwe buchuke a amazima ga Katonda tebugenda kuchuka lwaki njogera bwenti lwaki njogera mwenti zewe nabuka chechantu wala mbukulembeze mweba artist mumanyi sali yala. Right? Mina yala man. No sir. Na ye, twaya gala, chetula bie, tuchira gaba lala, naba lala bachira gaba lala, jensonga la chwake na mbukulembeze. Kubanga tewali choso wala kuchusa, okuja Kongo mbukulembeze usazeu. Tokiriza ngomuntu eno kugamba mbu toyogera ku politics. Politics chechi, politics yembera y'obulamu. Politics yasalawo n'emyaka emeka gy'ogenda okuwangaala. So nakulwa leero ndi artist. Mwena mukimanyi ate ndi artist mulungi. Naye sisobola ku practice nga profession yange. Kubanga abatufuga nga tebalina tteeka lye basonzeeko. Bagamba oyo abuusa nnyo banne temwenda mmukkiriza kuyimba. Mwena ne muzirika. That is what politics does. That is what politics does. Onako lumu nali wapade mani nga mchari de. Nesanga artist nga ba Eritrea. Wireless. Nembu mbanzi ze nangamba ki aze ku recording nga Uganda kwata sola ku recording nga wawe. Nemuga enange ze ku mixing nga kaimba kange. Nagamba have you already given your script to the minister? Nambu zanti biyo imba minister yabikiriza. Kubanga Eritrea, basilika, mpola mpola ni ba taking a step emu after another, paka ibafuka ba slave. Elana mwe muju kila mulu unji nyoti bali bali sama teka ntiguku imbo uimbo boko lumuza nyo, mini saeno kukiriza. Tembi jukira. So, it takes the political will. I know tuwa lukude unji na yone bo seko kanko seda chike da satu wano ba artist nwa upafuna. So, mwe ba artist. Mweba artist, it takes the political will. Penagena mupali ya menti. Namanya tize njine mirimu mingi, omulimu ogusoka kurepresenting aba artist. Na yo omulimu omukuru kurepresenting aba na Uganda, bonna kuba wali abalimi, wali ya pasawo, wali wabachi, zene manya te dagalaria kujako dictator. Nengendo kujako dictator. Na ye, nemba teka rayo wachagula nyabalala, Dr. Hildeman, nisabiru juu yongiru juu kwa wanosebo. Masebo ne banyabo. So baganda bange benamanya ntiba artist betaka something done
Yes, one of the kuba president, Besala ira na ine mbalonde ya shadow minister wa arts and culture, ye Dr. Hilderman. Ngomulimu kwe kugamba ti, njagala mubano nga mwete kede mwumisoro kuchusu bula mbamu. Chuchuse mi tubachita policy, policy ye enkola, enkola obete kante Uganda bakola webati. Policy ya wano, okuja konge chuse nefevalinga ba artist. Era omulimu gwe nalagira Dr. Hilderman gwasokako kitwali tukalira ebbanga lyonna lyonna twagala mulongoose copyright law. Twalina etteeka lya copyright lyayisibwa mu mwaka gwa 2006. Naye etteeka eryo nga teriyamba bazanyi ba katemba, teriyamba bayimbi, liyamba just bawandiisi ba bitabo na basizi ba bifaananyi. Dr. Hilderman ne mugamba genda osinkane ba artisti bonna mudraftinge kye mwagala kibeere mu Uganda muteeka eryo. Banange tuina abayivu bangi nnyo benja bogolo basa bamuulirize. Tuina abayivu, tuina muganda wange oyo John Segawa. Gwe artist atayagala kumpuliriza. Uliriza John Segawa abimanyi. Tuina ba artist nga muzeyi wange mzee Ashraf Semogerini. Gwe atayagala kumpuliriza muulirize basoma articles among you. Mwina Silver Chakulanyi, mwina muganda wange ono Buju, Bujingo. Oyo Buju twasoma naye Makerere. So, Silver Chakulanyi, kubanga he's an artist, ate Silver Chakulanyi, mkaka santiye, lawyer, mu Uganda munomo na asingo ku understanding of copyright. Netsaba Silver Chakulanyi, a benchmarkinge, oba tunulire eteka lya music industry ya Nigeria. Na kuata na jamu edi yambi aba Nigeria ukugaga wala, na abisa muteka Hilderman liyabaga. Na yenga bamanyi government ya Museveni, teyagala mugaga wale. Era government ya yangu wa mangu, njagala mpuliriza mwe ba artist. Government ya yangu wa mangu, negena nerumba Hilderman nemugamba kateteka tulitambuze fena ne Law Reform Commission. Law Reform Commission chechi tongole cha government, echi yambo kutereza mateka. Pako nakulwalero kubanga bali bagala dikoze sabaza nyira kumitwe, atena mwe mwana baba buza mangu. So, abantu Hilderman vya funa na bolivu mparlament ogendo kubaga mateka agawe gaisi wada. Government ya Museveni yali very quick okuisa eteka lya Honorable Nsereko ya computer misuse. Na ete vana wa kuisa teka lya Hilderman lya leta. Njagalo basa ba mweba artist kwa mbagame njagalo tuve wano nga neje mulaga mulaba yu. Muli ene nyamweka temuja gama chite tuwa balaga chitufu. Musobola okukwatagana mwenna ne muleta buli omu ekirowoozo kya looza nti kye kiyinza omuyamba. Ne mubisa muteeka lino. Gavumenti ya Museveni bw'eba ebalumirirwa. Mugigambe nti ffe bamwagala tukyawe Kyagulanyi artist munaffe muyise etteeka lino lituyambe. Etteeka eryo teriyamba Kyagulanyi. Okay, nange linnyamba kubanga nange ndi artist. Naye lye lijjo bayamba. Ekibayamba si bwe buhanda utu kubasisinkana babaweeyo obukadde bubiri. No, ebyo bya kubadongowaza my friend. Kino kye mukola njagala mukikole kiyambe mmwe, kiyambe n'abaliddawo. Ne artist yali e Karamoja nga teyetaaga kujja Kampala bammanye. Ne artist yali e Mbarara nga teyetaaga kujja Kampala bammanye. Temwina kubeera ku mmase ya muntu yenna. Eteeka eryo bwe liyita ligenda kubeerawo emyaka n'emyaka lijja kuyamba oba owagira gavumenti oba togiwagira oba oyagala Kyagulanyi oba tomwagala. Naye nga bwe mbagambye keno gavumenti teyina interest ya kubalaba nga mugagawadde kubanga mugagala mba temukyasobola kufukamirira Muhoozi. Bwe mugagala mba temukyasobola kufukamirira Museveni. Artist mu understanding, open your mind. Muli bagezi nnyo njagala mu understanding. Atena mwa bakitegede nsaba muleme kulimba balala. Ndaba nyonga batadde nyo sente mba. I mean, how can you give 30 billion to artists to do what? Era mba mwagala balwanagane bulwanaganye nga tewali kigenda kukyuka. Bayimbi bannange tebabalimba bino ebabalimba ne bakuwa omusirikale otambula mukuba akutte emmundu ata ebyo bakusudiya busudiya. As a matter of fact,